Bulimi na bulunzi bwe mba njogerako program omulimisa ebeetandise wano ku Bukedde TV. Mbeerawo okutwala mpaka saa bbiri n'ekitundu ez'ekiro lwakubiri. Twogera ku bintu ebikyusa obulamu, twogera ku bigambo by'enkulaakulana. Olwaleero ntambulidde Masindi. Masindi eno be bamu ku bantu abakeera okusimba kasooli. Era tekyewuunyisa ngeri ewaffe Ssembabule lw'ebitakuli. Tetunnaba na kusimba yadde empeke ya kasooli, naye bano kasooli waabwe abulamu ndoze Sande nga bbiri aleeta oluyange. N'ekyo kye tugenda okutunuulira mu sizoni eno gye tutambulira, mu twagala omuntu otambule n'omulembe. Twagala tutunuulire ngeri ki gy'oyinza okukozesaamu ebigimusa n'endabirira y'ennimiro okulaba ng'ofunamu. Naye ng'ekyokulabeko kye tututte kya kasooli. Ssebo, tukwaniza ku Bukedde TV akulaba mubuuzeeko, mubuulire amannya ati tweyongereyo. Weebale nnyo ssebo. Amanya n'eddoboozi, nze John Ssekamwa nga nkolera Yara East Africa, nga nze technical agronomist wa Uganda. Wano ekifo mwe tuli ku faamu emu ku zisinga obunene mu Uganda mu kulima kasooli ne soya ng'eyitibwa Asili Farms, era nneesimye nnyo okubanga muze ne mutukyalirako wano. Technical agronomist yaati oyo, yamba maama wange abitegeere. Nkola ku by'okunoonyereza okulaba nti omutindo ebigimusa abantu baffe bye tubawa mutindo mulungi, n'okuyamba abalimi okukozesa ebigimusa bino obulungi mu bungi obutuufu, obudde obutuufu, n'ekigimusa ekijjamu ekikolera ekimera ekyo ky'aba akola ki ky'aba alima ku nnimiro ye. Kaakati nze bwe ngula ekigimusa ngamba nti aha, ogwange guwedde, makungulanga mazzi. Okugula ekigimusa ebanga entandikwa y'okulaba nti omuntu afuna amagoba mu birimu ebyo byonna byonna ebyo by'aba asazeewo okulima, naye ate era si kye kimu nti kye kisembayo mu ngeri gy'osobola ofunamu amagoba. Ebintu katugeze, bw'oba olimye kasooli otandika n'ensigo nga nnungi. Bw'oba okozeseza ensigo gy'oterese gy'olimye emirundi emingi, ne bw'oteekako ekigimusa era tojja kufuna ng'oli akozeseza ensigo ey'omutindo omulungi. Kati ze mbadde ndowooza nti kasitamba n'ekigimusa oba nsigo badde nkadde siguze eno hybrid ayogerwako katwogera ku kasooli, nga nti nja kuteekako ekigimusa njiwage ejja kumpa kye njagala. Ebiseera ebisinga ensigo eyo bw'oba ogiyizzeemu n'ogisimba emirundi mingi, naddala abalimi ab'ennaku zino tebakyalina nsigo ziri ezaffe ez'edda zaaligezezzaako. Naye bw'ate bw'oba oguze ensigo ze bayita hybrid n'oddamu n'ogisimba, egwamu amaanyi naaga okufuna ekigimusa kino ng'okitadde mu ttaka, era amakungula go tegaba malungi nnyo. Olinga agamba nti bwe nsimba kasooli oba ekirime nsobola okukisimba n'ekimera ne nteekawo n'ekigimusa nene kibulwa amaanyi agali ekigimusa ekyo? Kisobokera ddala, kubanga oluusi n'embeera y'ettaka ebeera kintu kikulu nnyo ku ngeri y'ebigimusa bino gye binaakozesebwa n'emirandira gy'ebimera engeri gye kisobola okukola ki okufunamu ebirungo bino ebiva mu kigimusa. Kati ki ekireeta ekyo? Ebiseera ebisinga bw'oba tokebedde ettaka lyo mu ntandikwa, tosobola kumanya biki ebitali mu ttaka lyo era biki ebirimu, era tosobola kumanya kigimusa ki kye nnina okukozesa ekinanyamba ofuna amakungula ago geneesunze mu nsigo yange gye nguze mu dduuka. So kitandika na kebera ttaka lyo, n'omanya obugimu bw'ettaka lyo bwe buyimiridde. Bwe liba nga liri bubi, kikuyamba okumanya n'okyusakyusa mu bigimusa ebiriko katale n'okozesa ekinaku amakungula amalungi. Bwe mba nga ntutte ekyokulabirako ekya kasooli, biki bye nteekwa okuteekako essira? Bw'oba ogenda kulima kasooli mu ntandikwa ya byonna ng'ogenda n'okugula ensigo, olina okuba ng'olina ekiruubirirwa ky'amakungula nti bwe mba njagala makungula ki. Omulimi yenna asookera ku makungula, kyovola abagula ensigo ez'enjawulo olw'okuba baba balina essuubi nti zijja kubawa amakungula bo ge basuubira. Kati awo w'ova n'odda mu by'okuliisa n'okulabirira. Bw'oyogera ku njogere ya bulijjo, ensigo ennungi omulimi eyo yandibadde agitegeera atya? Ensigo oba ogula ensigo ennungi, kampani nnyingi ezikola ensigo ennungi, kampani eyogerera ensigo, ekiboogerera ensigo kyeri omulimi ky'alina okulaba ng'agisimbye. Bw'obagamba nti kampani kati katugambe sijja saagala kumenya kika kya kampani, naye kati waliwo omulimi ye ng'alina kampani gye yeesiga, kubanga ebyo byatunuulira mu nsigo eyo
byalaba mu nnimiro ye ng'akoze eki asimbye. Ky'ova olaba buli kamu. Oba yalabye wa Ssekamwa. Tinageze ku musiri gwa Ssekamwa naye ndaba n'angamba nti nasimba longe 10 oyo tumwogerako kubanga vanda mulonge. Kitufu nnyo era bwe tuba twogera ku magezi engeri gigatambula mu balimi baffe naddala bano abatonotono gatambula nnyo okuva ku mulimi okudda ku mulimi okumanya era bwe tukkiririza nnyo nti bw'oba okyusiza omulimi omu ku kitundu oba okyusiza ekitundu kyonna bintu bwe biba bikoze bulungi naddala ebigimusa kati ffe nga bye tutunda. Kale tuddayo ddala wali emabega kakati tutunuulidde ensigo ennungi eyo nesize kampani oba ngeze wa mulirwana oba awalala wonna gye nalaga oba nzize masindinga eno ne mulaba kasooli adduka kasooli ow'omwezi ogumu ng'afaanana bw'ati noga ati nange njaga kukola ki n'oginoonya kati bwemba n'oginoonya awo njiwagira ntya okulaba nga ejja kumpa kiri kati ffe bw'oba omaze okutereeza ettaka lyo nga tonnaba kusimba entereeza y'ettaka nayo ekola omulimu gw'amaanyi mu kusalawo amakungula go g'ogenda ofuna ate ne kasooli yennyini omwezi ogusooka bwobatereezay'ettaka engeri gy'oli kuttemu wano nga tonnasimba olirimya otya waliwo abakabala waliwo abasaawa ne bafuuyira abamu waliwo abatema ebinnya waliwo abookya kati embeera y'ettaka kasooli taboola kasooli taboola nnyo talina gundi gwogira gwe kasooli ogiramu ofuuyiramu oyisaamu layini ebyo bibeera mu balimi nebyo byowulira njogera kitufu nnyo era sijja kikuwakanya kuba nange nkirabyeko naye okugeza bwe tutunuulira ennimiro eno ne nkugamba nti nno ya mwezi gumu mpakana oyinza okuwakana naye ensonga eviira ddala ku ngeri ettaka lye balikwatamu ettaka lino tebalitawaanya tebalifukulafukula kulikyusakyusa kuba gy'okoma okuligamba nti ate okukyusakyusa kwe kulungi era tokitefukula era sidde waggulu kubanga mu kitundu kino ate ojja kwesanga nga eno efaamu yasookera ddala okusimba kasooli olw'engeri gy'ekwatamu ki ettaka lyayo nti ettaka likuuma amazzi ebbanga ddene nti enkuba ne weetonayo emirundi ebiri osimba omusana naye gubola wiikisi ssatu maaso ettaka lyo terikala ng'oli omuntu akozeseza enkumbi okukola ki kulikyusakyusa so kasooli ono tasobola kubanga akola ki akala ng'ate tonnaba kufunamu kakati bano bo bali ku large scale basimbisa tractor olunzi agenda osimbisa akakumbi era nange ndireke kikola kyekimu era ow'enkumbi waba asazeewo okugireka waliwo engeri gy'asobola okukolamu neetamuleetera ate buzibu nnyo bwattaka lyekkala abantu ennaku zino baatandika okufuuyira n'agamba kanfuuyire omuddo ettaka sijja ddita nteme butemi binnya byange nteeke awo wentemye wokka wewakola ki wensimba okusinga okutema n'okabala buli wamu amazzi gaggwamu mangu muki mu ttaka so oyo omulimi bw'ati alina okulinda enkuba ng'ewerako ettaka nga linnyikidde n'alyoka asimba era awo batera okusimba nga buyise okusinga oyo atafuukudde ttaka kuba aba alinda ekire kimala okuwera enkuba ennyikire bulungi akkirize nti kati mweri mu ttaka lyange agenda n'asimba katebe bya kikugu naate bwodda mu baana abalala ffe ebyaffe emboozi zaffe zetubeeramu akasooli ng'anaakola gwe leeta tractor esooka erimemu bwe mala okulimamu awo tigiroto simera ino ojja kulaba kasooli ti n'abo weebali era kisinzira tractor gye tuba tukola ki twogerako abalimi abakozesa tractor ezirima nezikabala abalimi abakozesa tractor ezikabala batera okuba nga si balimi banene nnyo abatabula ettaka ezikuba amavuunike tebatera kuba na ttaka ddene nnyo ate era tebaba batono nnyo naye gy'okoma okukozesa enkumbi ezo ettaka lyo era limala ne likola ki ne liddiriramu nti ebiseera ebisinga ffe ng'abantu abakugu mu by'ettaka tugamba nti kakati kitaka teekamu kino teekamu kino okugezaako kukola ki omulimi bw'awulira ebigimusa atya ebbeeyi yaabyo naga nti sente ezo zinaavaamu oyo muwa magezi ki tulina omanye ekyo ekibuuzo tukiteeka ku minzaani ekintu ekyebbeeyi ku ggwe ate kiyinza okuba nga si kya bbeeyi kumala kati nga bwe nkunyonnyodde okusinziira ku bunene bw'ennimiro y'omulimi n'enfuna ye eya bulijjo kyekijja okumufuulira ekigimusa okuba nti kya bbeeyi oba akisobola naye tulina ebigimusa eby'enjawulo nga bwe nkugambye kakati bwe twogera ku
enkozesa enkozesa naddala wano mukutandika mukutandika osobola okozesa akasandikira ka kalwenzoli kamu muli kinya kosoosaayo wansi n'obikako akataka ensigo n'ogiteeka waggulu awo n'olyoka obika awo ojja kuba okozeseza ekigimusa kyaffe bulungi mulimu abantu abamu aba ngagamba nze kakati tebitwala budde bungi ebyo tebisobola kutwala budde bungi kuba ate bw'otabula ekigimusa n'ensigo awe bagambira nti n'ekigimusa kyakoze eki kyayokezza kasooli kyo kati omulimi ate kati bakimanye ennaku zino nti nno bw'otabula ekigimusa wamu n'empeke ng'oteeka mu binnya empeke ezo egenda okwesanga bw'otakulayo nga wayiseewo ennaku kkumi ng'olulimi lwavuddeyo oba akalandira kaavuddeyo naye ekigimusa kyakoze eki kyakokyezza ng'ensigo tekyasobola genda mu maaso so kati nabo bakimanye era tugezaako okwongera okubasomesa engeri y'okukozesaamu ekigimusa ekisookera ddala ekigimusa ky'oguze kyekituufu ekyekimere ekyo ekyokubiri wawe okitadde mu kinya omwo osoosezaayo nsigo oba kigimusa ekyokusatu bw'oba nga okozeseza ekigimusa ekyo okitaddeyo mu budde ki waliwo abakiteekawo nga tewali wadde n'otuzzi bwe waba nga teri nkuba ekigimusa ekyo kijja kukola ki kwokyera kasooli oba tekigenda kukola kubanga ebigimusa bino bisooka kwetabula mu mazzi agali mu ttaka emirandira ne giryoka gikola ki gibitwala kati awo ettaka lyo bwe liba nga kkalu osobola okozesa ekigimusa eky'amazzi n'oteeka mu bbomba yo n'ofuuyira kasooli wo okulaba nti kasooli wasigala akyagenda mu maaso obutasawanyibwa osobola osimbisa era nakyo n'okikozesa ekyabikola kati waliwo enkola omuntu n'agamba nti nze ngenda kusimba kasooli enkuba ejja mmusangamu ngenda kusimba enkuba ejja mmukola ki kati era nga bwe nkugambyemusangamu waliwo abakola ekintu ekyo naye kati bw'oba okozeseza ekigimusa waliwo ebintu bibiri ebiyinza okutuukako oyinza osimba kasooli nga mutaka omwo mulimu otuzza otutonotono naye nga ate tetumala kasooli kyo tuyinza okukiriza kasooli n'amera naye nga tutono nnyo tetusobola kumiringusa kigimusa kiri kati bwe kitandika okumiringuka omulandira guno gugenda kutwala ekigimusa ekyo mu bungi gukole ki gutte ensigo yo omulundi omulala abasimbirawo ne basimba busimbi kasooli nga temuli kigimusa awo basobola ofunamuko embeera bweba ekoze eki ekomyewo naye ate waliwo ebintu bingi kuba oyinza osimba bwotyo nga oyina ebinyonyi ebisobo oyina kamugye nga empeke egenda kubeera awo emalewo ennaku nga kkumi nga tekoze eki n'embeera y'ettaka mulimu abamu nga ensigo gye bakozesa tebeera na kala kuba ebiseera ebisinga kala eyo kiba kirungo kiba kitangira ensigo okulwala funa obulwadde eddagala eddagala eryo lye bateeka ku nsigo ensigo kugitangira okufuna ki obulwadde obwo oluusi egaana okumera batugamba akadde katuweddeko njagala osibule ne mu kituli ekyokubiri tujja tutandikira awo mu kumenyaamenya ebigimusa bino mbiteekako ntya mpaka abatuuliza n'abandaba beebaza okuba abawuliriza abalungi era nsuubira omulundi gwe tunaddamu okuwayaamu okweyongerayo ku kasooli waffe bw'aba atuuse maviivi ne ku makungula tumukola tutya ndowooza mujja kuba mwetegese bulungi ate engeri gye tuli mu sizoni mujja kuba nga mutandika okulengera ku makungula gammwe we ganaabeera kale mukwano gwange sinza kusukawo pulogulaamu omulimisa leero bwetyo bwegenze twadde tuwayaamu ne John Ssekamwono nga atubuulira biki by'olina okukola okulaba ng'ofuna amakungula amalungi tutunulidde nnyo kasooli naye oba oli awo gye tulijja mu pulogulaamu zaffe endala tujja kutunuulira ne ku birime ebirala sabiiti ejja tujja kudda n'ekitundu ekyokubiri mukwano gwange Ssemigga oli sinda awo ewaffe mu kiboga weebale nnyo okulaba pulogulaamu eno omulimisa kutumidde nnyo tujja kusikana sabiiti ejja akuume atakuumira mpeera. Hendrix akuza enkoko z'ennyama mu wiiki nnya ayagala amajenfufoolo nga galina enjuba eya kyenvu ate gwe alunda embizzi mu myezi mukaaga oba ku katale okumanya ebisingawo bakubira ku ssimu zina wammanga.